Bwetubeera nga tukyatambuliza eggwanga ku mbalirira ya deficit budget, tubeera tukyayavula, kitegeeza tukyakula bukuzi. Omanyi waliwo ebika by'embalirira bya mirundi esatu. Waliwo gye tuyita deficit budget, waliwo surplus budget, waliwo balanced budget. Deficit budget kitegeeza nti ensaasaanya y'ensimbi nnene okusinga ennyingiza. Tuyingiza kitono ate nga tusaasaanya kingi nnyo okusobola okuyimirizaawo eggwanga. Ne twesanga nga tulina kwewola kubanga ze tufunye ziweddewo. Surplus budget eno etegeeza nti tusaasaanya kitono ate ne tukungaanya kingi. Nti ssente ze tukozesa okutambuza eggwanga mu mwaka gw'ebyensimbi zibeera ntono nnyo kwezo ze tukungaanya. Ne twesanga nga tukoze byonna ebyetaagisa ebyabalirirwa naye nga ssente zisigaddewo. Kati ezo ezisigalawo ze bayita surplus. Kati ate balanced budget ssente ezisaasaanyizibwa nga zenkanankana n'ezo ezikungaanyizibwa. Amawanga galina deficit budget giga agasinga okutambuliza embalirira yaago ku kwewola wamu n'obuyambi. Kubanga geesanga nga ebibadde birina okukolebwa bingi tebikoleddwa ate ng'obwetaavu bukyaliwo. Aba surplus budget batuusa obuweereza ku bantu ssente ne zisigalawo. Ezo ze zitandikirwako ate omwaka gw'ebyensimbi omulala oguba guddako. Omuntu ayinza okugamba nti ebyo bisoboka mu mawanga ga naggwedda. Ojja kwesanga nti mangi ku mawanga amagagga tegalina na surplus budget. Eggwanga ne bwe libeera nga lyavu lisobola bulungi nnyo okubeera ne surplus budget. Ekikulu ebeera nteekateeka wamu n'enkola egobererwa. Kati tunuulira amawanga agatamanyiddwa nnyo nti magagga ge galina surplus budget. Waliwo akawanga eggwanga limanyiddwa nga Tuvalu lye lisinga mu nsi yonna ewaabwe surplus budget etambulira ku 26% n'obutundutundu 9% Waliwo eggwanga lya Macau eyaabwe eri ku 25% n'obutundutundu 2% Kata surplus budget eyaabwe eri ku 16% n'akatundutundu 1% Tonga eyimiridde ku 12% n'obutundutundu 4% Norway eri ku 9% n'akatundutundu 1% Kuwait eyimiridde ku 7% n'akatundutundu 1% United Arab Emirates awali Dubai, Abu Dhabi n'awalala surplus budget yaabwe eyimiridde ku 5% n'akatundutundu 1% Botswana wano kusemazinga wa Africa surplus budget yaabwe eyimiridde ku 2% n'obutundutundu 7% n'amawanga amalala ag'enjawulo. Kati okusinziira ku ntereeza y'obukulembeze mu ggwanga, gavumenti ebeera mu buyinza kijikakatako okukola ennambika ennambulukufu ku nteekateeka gy'erina ku ngeri y'okukozesaamu ssente ez'okutambuza emirimu egiyimirizaawo eggwanga, okutumbuula ebyenfuna by'abantu ssekinnoomu wamu n'okukulaakulanya eggwanga abantu okubeera mu mbeera ebasobozesa okweyagalira mu nsi yaabwe. Gavumenti kino ekikola ng'eyita mu kutegeka embalirira oba giyite bajeti n'erambika ensaasaanya wamu n'ennyingiza y'ensimbi. Kirambikiddwa bulungi mu ssemateeka w'eggwanga nti gavumenti erina okuteekerateekera eggwanga ng'esinziira ku nnambika ey'embalirira kye bayita budget process. Kirambikiddwa bulungi nnyo mu ssemateeka Uganda Constitution 1995 as amended. Mu ngeri y'emu kirambikiddwa bulungi nnyo ne mu tteeka lya gavumenti ez'ebitundu Local Government Act eya 1997. Etteeka ly'embalirira Budget Act erya 2001-2003 likyogerako. Obuwayiro bwa ssemateeka 155 okutuuka ku 158 omukka ogw'omwenda w'osanga entaputa ey'etteeka ery'okuteekateeka n'okukakasa embalirira y'eggwanga. Mu ngeri y'emu obuwayiro 1997 we wali okulambika ku ssente gavumenti eya wakati zeewaayo eri gavumenti ez'ebitundu. Embalirira y'eggwanga yonna okutuuka okukakasibwa n'okuyisibwa erina emitendera egy'enjawulo gy'eyitamu gye tuyita budget process. Eno y'enkola ey'obwenkanya etali ya mankwetu ey'okutemaatema mu ssente ez'okuyisibwa mu mbalirira y'eggwanga. Mu mateeka budget process ekolebwa ministry evunaanyizibwa ku byenfuna kw'oteeka n'okuteekerateekera eggwanga wamu n'ebyenkulaakulana ne ba sector working groups oba ebitongole ebirala ebivunaanyizibwa wamu ne ministry endala ezikwatibwako nga ziri wamu ne gavumenti ez'ebitundu. Olukiiko olufuzi olw'eggwanga oba kabineeti nalwo lwenyigira butereevu nnyo mu nteekateeka ya budget process kw'oteeka ne paalamenti.
era bino byonna bikolebwa wansi w'etteeka erimanyiddwa nga Appropriation Act. Okuteekateeka embalirira buvunaanyizibwa bwa gavumenti, kyokka nga erina okukolaganira wamu n'ebitongole ebirala byonna eby'enjawulo. Mu kutegeka embalirira yonna waliwo emitendera egirina okutunuulirwa ennyo era egitalina kubuusibwa maaso. Ekisooka, waliwo kye tumanyi nga Determining the Resource Envelope. Buno buvunaanyizibwa bwa Ministry y'ebyenfuna wamu n'ebitongole ebivunaanyizibwa kuteekerateekera eggwanga. Resource Envelope kitegeeza ensibuko y'ensimbi ez'embalirira. Era wano Ministry y'ebyenfuna ekola okwebuuza naddala ku kitongole ng'ekisolooza ky'omusolo mu ggwanga ekya URA, ekola okwebuuza ku banka enkulu kubanga ebeera erina okutunuulira ebyemisolo. Wano URA w'erina obuvunaanyizibwa obunene mu kulambika gavumenti ku kiki kyesuubira mu misolo ng'esinziira ku ngeri y'omwaka gw'ebyensimbi ogubeera gukomekkerezebwa bwe gubeera gutambuddemu. Banka enkulu ewabula Ministry ku ntambula ya ssente y'eggwanga kubanga buvunaanyizibwa bwayo okulungamya wamu n'okulondoola entambula y'ensimbi ey'eggwanga lyonna. Kati mu kuteekateeka embalirira y'eggwanga kibeera kya mugaso nnyo banka enkulu okugifuula ekitundu kwabo abategeka embalirira eno. Omutendera omulala omukulu ennyo kye bayita Setting National Priorities and Sector Ceilings. Kati resource envelope gye twogeddeko oba ensibuko ya ssente bw'ebeera ewedde okuteekateeka, tutuuka ku mutendera guno Setting National Priorities and Sector Ceilings. Kino kitegeeza okuddamu okulondamu ebyokuteekako essira mu ngabanya y'ensimbi mu mbalirira, naddala nga basinziira ku ebyo ebinaayamba okulwanyisa obwavu wamu n'okutumbula enkulaakulana. Mu ngeri y'emu batunuulira nnyo ebyo ebiri mu manifesto y'ekibiina ekiri mu buyinza ne babiwa enkizo kw'oteeka n'engeri y'ebyenfuna gye bibeera bikyuseemu mu kiseera ekyo. Kati bwe tumala okunokolayo ebyenkizo, omulabi yonna gy'oli tuli mu kuyita mu mitendera egy'okubaga wamu n'okutegeka embalirira ennungi ey'eggwanga esobole okuyisibwa ng'egasa eggwanga lyonna. Kati tutuuka ku mutendera ogwokusatu ogumanyiddwa nga budget consultations oba okwebuuza ku mbalirira. Mu ggwanga lyonna eritambulira ku musingi ogw'amateeka wamu n'okulambikibwa ssemateeka, tewali mbalirira yonna eyisibwa nga tewali kwebuuza okulambikiddwa mu tteeka erya Budget Act. Kino kitegeeza nti naawe omuntu wa bulijjo ddembe lyo okuwaayo ekirowoozo kyo ku nteekateeka y'embalirira y'eggwanga lyo nga tennaba kuyisibwa. Ogumu ku mukutu w'osobola okufunira omwagaanya ze budget consultations, wano wabeerawo okwebuuza ku lukiiko olufuzi olw'eggwanga oba kabineeti. Era nga kino mu Uganda kisinga kukolebwa nnyo nga mu gye bayita Cabinet Retreat. Era wano minisita w'ebyenfuna ayanjula gye bayita Budget Strategy Paper. Baminisita ne bawaayo endowooza zaabwe okusinziira ku ngeri gye balabamu ebintu. Oluvannyuma nga Cabinet Retreat yamaliriza okuyisa Budget Strategy Paper, wabeerawo okwebuuza okulala okumanyiddwa nga First Budget Call Circular. Wano gavumenti ewa olukusa ebitongole byonna ebikwatibwako ku mbalirira okuwaayo embalirira eyaabyo, kye tuyita Budget Framework Papers. Kati bwe tuvaawo tutuuka ku kwebuuza okulala okumanyiddwa nga Local Government Workshops, zino z'enkiiko ezitegekebwa ku mutendera ogwa gavumenti ez'ebitundu Ministry okwebuuza ku bakulembeze b'ebitundu okuwaayo endowooza zaabwe ku mbalirira wamu n'okwanja eyaabwe ey'okubitundu ey'omwaka esobole okuba ng'eteekebwa mu y'eggwanga lyonna. Kati wano we tutuukira ku kye bayita First Budget Consultative Workshop, ebeera nsisinkano ey'abaminisita abatuula ku kabineeti, ababaka ba paalamenti, abakugu mu byenfuna okuva mu bitongole eby'enjawulo ebya gavumenti wamu n'ebyannakyewa. Nkulaga enkola entuufu erina okugobererwa mu kuteekateeka embalirira y'eggwanga. Oluvannyuma awo tutuuka ku kye bayita Sector Working Group Consultations. Omutendera guno gumanyiddwa nga Sector Wired Approach oba SWAP. Wano buli kitongole ekikwatibwako ku mbalirira kitegeka enkiiko ez'okukubaganya ebirowoozo okulungamya byonna bye batunuulidde okukola mu mwaka gw'ebyensimbi ogubeera guddako okwanguyiza gavumenti mu ngabanya y'ensimbi mu buli sekita yonna. Ebiseera ebimu gavumenti esobola okukoma ku mutendera guno mu kwebuuza, naye ate wabeerawo n'emitendera emirala naye ate wabeerawo omutendera gweba ebuuse kyokka nga mukulu nnyo. Wabeerawo ze tuyita Inter-Ministerial Consultative Meetings. Wano buli ministry ya gavumenti etuula okutematema ku mbalirira yaayo
etekibwe mu yeggwanga lyonna okusinza ku nteekateeka ze balina omwaka ogwo. Bateekawo kye bayita midterm expenditure review. Kuno kubeera kukuba ttooki mu ngeri embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogubeera gutambula gyekwatiddwa, nga okusinga batunuulira nnyo ekitundu ky'omwaka ekibeera kyakatambulako. Kino kiyamba gavumenti okuteekateeka obulungi omwaka ogubeera guddako, sinziira ku ebyo ebibeera mu mwaka ogubeera guggwaako. Kakati okuva lwe twayingira mu mukago gwa East African Community, waliwo n'enkola eyatandikibwawo nti embalirira ey'amawanga gonna agali wansi w'omukago guno esomwa mu kiseera kye kimu. Wasookawo ensisinkano y'abaminisita ab'ebyenfuna okuva mu mawanga gano gonna gye bayita consultation within East African Community. Bano babeera bakuba ttooki mu mbalirira eya buli ggwanga okulaba engeri gy'ekwataganamu naddala ku nsonga ez'awamu ezisobola okuleetawo enkulaakulana eri omukago gwonna. Kati kino bwe kiggwa, awo ne tutuuka ku mutendera ogw'okutegeka n'okuyisa embalirira, preparation of the budget estimates. Ku budget estimates we tutuukira ku kye bayita National Budget Framework Paper, akawairo namba nnya katundu akasooka wamu n'akookubiri mu tteeka ery'embalirira ery'omwaka 2023. Pulezidenti w'eggwanga kimukakatako okuwaayo enteekateeka y'ebyenkulaakulana gy'atunuulidde mu myaka esatu ministry okutandika okugyekenneenya n'okufuna okulungamizibwa okuva mu bakugu ku ebyo pulezidenti by'abeera ayagala okukola. Kati awo tutuuka ku kye bayita background to the budget, BTTB. Buli mwaka nga tunaatera okutuuka ku kuyisa embalirira, ministry y'ebyenfuna efulumya ekiwandiiko ng'erambika ebyo ebyesigamiziddwako mu kubaga embalirira ebeera enaatera okuyisibwa, kye tumanyi nga prospective budget context. Ekyo kye tuyita background to the budget. Ekyo kitutuusa budget estimates okukola okuteebereza butya ssente gye zigenda okufunibwamu wamu n'okusaasaanyizibwa mu bitongole eby'enjawulo ebikwatibwako. Awo tubeera tutuuse butereevu ku kye tuyita presentation and approval of the budget, nga guno gwe mutendera ogw'okukakasa embalirira okusobola okuyisibwa n'okusomebwa eri eggwanga. Wasookawo ekya Cabinet Approval of the National Budget, BFP, nga ono minisita w'ebyenfuna ayanjula embalirira etegekeddwa eri olukiiko olufuzi olw'eggwanga, gavumenti okumanya wamu n'okugoberera enteekateeka zonna ez'okuyisa embalirira eno. Bwe tuva mu Cabinet wabeerawo kye bayita Parliamentary Approval of the National Budget. Kiri mu tteeka ery'embalirira lya 2021 akawairo namba nnya katundu akasooka nti ministry ewaayo National Budget Framework Paper eri olukiiko lw'eggwanga olukulu. Kati Parliament eno ng'eyita mu Session Committees ewaayo alipoota ku mbalirira eno eri akakiiko kaayo ak'ebyembalirira, Parliamentary Budget Committee. Olw'ekiddirira kwebuuza okw'enjawulo wakati w'akakiiko kano wamu n'ebitongole bya gavumenti ebitali bimu, ng'ababaka bakuba ttooki mu nsengeka y'embalirira okusinziira ku ngeri gy'egabanyiziddwamu nga bageraageranya n'obwetaavu obubeerawo mu ggwanga. Ku mutendera guno abaka ba Paalamenti we babeerera n'omukono omunywevu ku mbalirira y'eggwanga. Paalamenti wano w'erina okuviirayo okukuba ttooki mu mbalirira egenda okuyisibwa. Wano tutuuka ku gye bayita Budgets of Statutory Bodies wamu ne Accounting Officers mu bitongole ebya gavumenti eby'enjawulo bawaayo embalirira y'ebitongole byabwe eri ministry ku lw'eggwanga oba ku lwa pulezidenti w'eggwanga. Olwo minisita n'awaayo byonna ebibeera bikuŋŋaanyiziddwa ebitongole bino eri Paalamenti awatali kukola mu nnongoosereza yonna. Tutuuka ku Cabinet Approval of the Budget, olukiiko olufuzi olw'eggwanga okukakasa embalirira eno, nga wano minisita w'ebyenfuna ayanjulira aba minisita embalirira yonna nga bw'etegekeddwa wamu n'okwogera kw'abeera ategese eri eggwanga ng'agisoma, byonna ne bikakasibwa n'okuyisibwa kabineeti eno. Olwo embalirira n'ebeera ng'emaliriziddwa okugisomera Paalamenti n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Olwo awo tutuukira ku lunaku olw'okusoma bajeti, kino tukiyita presentation of the budget speech. Minisita w'ebyenfuna asoma embalirira y'eggwanga eri olutuula lwa Paalamenti ng'asinziira ku buyinza obumuweebwa ssemateeka, akawairo 15.5 akatundu akasooka wamu n'etteeka ly'embalirira ery'omwaka 2021. Abasinga obungi wano we tubadde tutegeerera ku bikwata ku mbalirira, minisita agenda okutuuka okugisoma mu maaso ga Paalamenti ebeera eyise mu mitendera egiwera nga bwe tugirambise waggulu. Kaakati mu kusooka enkola yali nti embalirira etuuka okusomebwa mu Paalamenti nga tennakakasibwa oba okuyisibwa. Wabula kino kyakyuka mu ntereeza y'etteeka ly'embalirira era egenda okutuuka ku mutendera guno
nga ministerial policy statements imazo kolebwa. Waluwe chimanyiduwa nga vote on account. Kunu kwe kulondo bayo, awo aweta go kuteke sira mukugabanya sente ezemba lidida yo no kutwaliza awamu. Bija biku wata kunteka teke yemba lidida yo gwanga. Tetusobola kubima layo mkasera kana. Nebye tulabye bikulu nnyo okubimanya kubanga sente zonezi isibwa zirina kubanga za kuganyulwa gwa muntu wa bulijjo akera kumacha n'osasula omusolo. Waliwo ensonga endala etere nnyo okubeera okumbalirira kye kimanyiddwa nga supplementary budgets. Kuno kwe kusaba okwenjawulo ekitongole kya government okuvaayo ne kisaba bakyongere sente okusobola okukola ku nsonga zaakyo olunga ensimbi ezaakiweebwa tezimaze. Bangi bavumirira nnyo enkola eno nga bagamba nti teri mu mateeka. Na inja galo kutegeza nti ukusinzira kuteka ilia Public Finance and Accountability Act ili umaka 2023 akawaira ke 11. Ekitongole kyonna kikirizibwa okuwaayo okusaba kwacho okuchongera sente endala ezitali mu mbalirira eyayisibwa singa kyesanganga waliwo obwetaavu obwamangu. Singa ensimbi ezatunuulirwa wali muteeka ilia Appropriate Act zibeera tezimaze ekitongole kyaddembe okuwaayo okusaba kyongerwe ensimbi. Parliament yesobola okuyisa embalirira ey'ekitongole kya government kyonna. Wabula olw'ensonga ezitali zimu ensimbi ne zitamala ekitongole ekyo oba ministry eyo eddayo mu Parliament n'esaba okwongerwa omutemwa gw'ensimbi omulala. Ababaka abatuula kakiiko ka Parliament ak'embalirira bakola kye bayita expenditures vote ne bayisa supplementary appropriations bill mwe bayita okwetegereza obwetaavu bwa sente endala ezibeera zeetaagibwa. Kyokka bino byonna birina kubeera mu mateeka agalambika enteekateeka eno. Akawairo namba 12 akateeka ly'embalirira 2021 kalambika bulungi nti embalirira ey'ennyongereza oba supplementary yonna terina kusukka bitundu 3/10 kweyo eyayisibwa Paalamenti mu kusooka. Okugeza nti singa embalirira ya ministry yali ya 10 ezaayisibwa bwe baddayo okusaba ennyongereza tebalina kusukka bitundu 3/10. Ate nyongereza eno erina okusabibwa nga wayise emyezi ena okudda waggulu bukyanga embalirira eyayisibwa okutandika okukola. Bangi bwe kituuka ku mbalirira ey'eggwanga tukireka mu mikono gya gavumenti wamu ne Paalamenti. Niyejjukira nti ffenna ssemateeka atuwa obuvunaanyizibwa okubeera ekitundu ku nteekateeka yonna ey'embalirira y'eggwanga. Buli munnansi akwatibwako ku nsonga eno kubanga emisolo okwetooloolera embalirira yonna gisasulwa gwe omuntu wa bulijjo. Bangi musasula omusolo gwa pay as you earn. Abalina business ne mugattako okusasula omusolo ogwa income tax. Abantu mu ggwanga lyonna basasula value added tax oba VAT. Nti ku buli kintu ky'oyagala mu dduuka, mu katale oba obuweereza bwonna bw'ofuna mu woteeri, mu saluuni, mu ssomero, mu ddwaliro n'awalala wonna, ku buweereza buno kuvaako omusolo gavumenti gw'ekusoloozaako. Kati ezo ze zitunuulirwa mu kubaga embalirira y'eggwanga. Ezo ze sente eziteekebwa mu kukola enguudo, okuzimba amalwaliro, amasomero, okusasula abakozi ba gavumenti, okuyimirizaawo ebitongole bya gavumenti wamu n'okusobozesa omukulembeze w'eggwanga okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe okusobola okutuusaako obuweereza bw'oteekeddwa okufuna. N'olwekyo mu mbeera yonna gy'olimu ne bw'obeera ng'oli mu kiti kyabo bamufuna mpola, gw'omu ku bazimba oluguudo olwo lw'olaba, gw'asasula abakozi ba gavumenti, gw'ogula eddagala erikozesebwa mu malwaliro wamu n'okuzimba amalwaliro ago ng'oyita mu misolo gye nakumenyedde waggulu, n'olwekyo okwatibwako nnyo butereevu ku mbalirira y'eggwanga. Era ssemateeka akuwa obuyinza okubuuza kyonna ky'oyagala okumanya ku mbalirira y'eggwanga kubanga oli kitundu ku yo. Kati munnayuganda yonna gy'oli nga tonnabuuza gavumenti kyekukoledde ku mbalirira ey'eggwanga, naawe kikukakatako okufuba okulaba ng'osasula emisolo emituufu egikugyamu nga bwe girambikiddwa ovunaanyizibwa okulonda abantu abasaanidde mu bifo eby'obukulembeze. N'olwekyo omuntu gw'oteekamu obwesige okumulonda olina okulaba nti yo yasaanidde. Kikukakatako okusaba abakulembeze bo ku mitendera gyonna bakuwa ennambika y'ensimbi nga bwe zikozeseddwa ku bintu eby'enjawulo kubanga ozirinako obuyinza. Kati ate ku ludda olulala buvunaanyizibwa bwa gavumenti n'abakulembeze abalala okulaba ng'abantu ba bulijjo baweebwa olukusa okwetaba mu nteekateeka za gavumenti mweyita okutuusa obuweereza bwayo. Buvunaanyizibwa bwa gavumenti okulaba ng'abantu beekulembera baweebwa omwaganya okuwaayo ebirowoozo byabwe ku mitendera gyonna egy'embalirira y'eggwanga erina okubanga ya bwenkanya nga buli omu aganyulwa kyenkanyi. Olwaleero ekimu ku bisoomooza ku mbalirira nti abantu
bebaji somera, baji teke ila chitono, kati yensonga luachi, tebachi ajugobelira nyo, ngabwe chali mu myaka egy'ekyenda. Mu biseera ebyo abantu kye basinganga okulinda ku mbalirira ye bbeeyi y'ebintu wamu n'emisolo egyateekebwangawo oba okugibwawo gavumenti mu mwaka gw'ebyensimbi. Ebyenfuna byatambuliranga nnyo ku bbeeyi y'ebintu n'emisolo nti abantu baayagalanga nnyo okuwulira biki bye bongeddeko ebbeeyi kwoteeka n'ebyo bye basazeeko wamu n'emisolo egiteereddwawo ku buli kyamaguzi. Olunaku olwaleero embalirira tekyalondayo bintu nga bino kinnakimu nga bwe kyali. Kati omuntu asobola okuva ku mbalirira yonna nga tetegedde oba ebbeeyi y'amafuta erinnye oba esse wamu n'ebirala. Ebintu ebyobulamu obwa bulijjo nga sabbuuni, omunnyo, amafuta, sukaali, engoye n'ebirala ebyo bye bisinga okutambulirako ebyenfuna eby'eggwanga erikula nga Uganda. N'olwekyo gavumenti singa eddamu okubitunuulira n'ebirondobamu kinnakimu ne kino kijja kujanguyiza, kino kijja kwanguyiza abantu okubitegeera obulungi. Bajja kweyongera okwagala okugoberera embalirira y'eggwanga lyabwe nga bye bawuliriza babitegeera bulungi ate nga bibakwatako bikwata ku bulamu bwabwe obwa bulijjo.